Yes, school PROJOURN media atezo ensonga zeyongedde okwatira ddala waggulu oluvannyuma lw'olunaku olw'eggulo muganda wa Bobi Wine yakubiddwa amasasi nga embeera etabuse saidi za wali Kyenjojo. Bano babadde bakunganye nga bateesetese olukungana olumanyiddwa nga kunga Uganda. Naye mu mbeera eyo poliisi yabaguddemu netandika okubayola obubi ennyo ne bakubamu amasasi awo era okukakkana ye omukulu kyeyamaani Nyanzi naye bamuguddeko bubi nnyo ne batandika omuyolayola ate nga bwe bamusamba. Mu mbeera eyo babadde barekodinga akatambi kano naye engeri gye kalimu violence omungi kaba tekakkirizibwa kateekayo. Akatambi kano oyinza okasanga ku map media. Olabe engeri gye bamuyoddeyoddemu, olabe engeri gye bamukubyemu emigere. Era mu mbeera eyo essaawa zino we njogerera olunaku olw'eggulo kkooti ate yo yatuuliddewo ku nsonga ezo zennyini era ne bamuggulako emisango egimanyiddwa nga inciting violence. Naye kyayambiddwa nti ate bamaze ne bamuwa police bond olunaku olwennyini era naddusibwa mu ddwaliro ng'embeera mbi nnyo nga bw'okiwulira kutadde n'abalala ababadde bakwatiddwa poliisi olunaku olw'eggulo bwe babadde ate mu lukungaana olwakunga Uganda bano abannuupu. Ye update ate gye nkuleetedde essaawa zino naye nga obusungu bweyongedde mu bantu olw'ekikolwa ekyakoleddwa. Poliisi egamba bakoze olukungaana olumenya amateeka ng'era tebabagambyeko nti lugenda kubeerawo. Kyovola bantu yabataddeko obusungu bwonna n'obukambwe. PROJOURN media likinga, commentinga era subscribinga.